Mujje tukole olususu baddiya, mujje tukole olususu ngamba mwe abakyala abana ab'obuwala, mujje tukole olususu nga tusinziira waneeno ku channel yaffe. Gwe atanaba kubanga osubscribinga jangu obeere nga osubscribinga, olikinge, okommentinge, osharinge, ate era teweerabira notification bell. Nange mwana muwala Shila Adita imbeera waneeno okubaweereza. Muli mutya yonna gye musinziirira okubanga mulaba programs zino zenteeka ku channel eno channel yange naawe, eno channel intekako ebintu ebyanyamba nga naawe bisobola okubanga bikuyamba. So muganda wange inkusaba jangu obeere nga oyitirawo, osubscribinge, olikinge, osharinge, oyite ne bannabalaba gye babeere nga batwegattako. Olunaku olwaleero program ya lususu, mujje tukole olususu. Nze nabagamba nalemera ku lususu, kyovulaba ndabika bulungi, kyovulaba oyinza okundaba n'olowooza nti ndi wa myaka 18 naye guess what? Naliwo ne kugwobote. Yes, naliwo ne kugwobote. Mujje tubeere nga tuddaabiriza emibiri gyaffe, tuddaabiriza olususu yaffe. You can look younger. Osobola okutunula ng'omwana omuto, osobola okubeera ne baby face ng'okozeseza bintu bya waka. Olunaku olwaleero tugenda kusoma ku chai seeds. Abasinga chai seeds zino muziraba naye nga temuzimanyi zikola mulimu ki. Muziraba mu nnyumba z'abakama bammwe, muziraba mu supermarket, muziraba mu butale, muziraba mu malimiro, naye nga temumanyi zikola mulimu ki. Chai seeds zino munange nungi nnyo, zirina benefits ku bulamu bw'omuntu, benefits ennyingi ezo. Naye olunaku olwaleero benefit ffe gye tugenda okutunulako yakola kasusu, yakola skin y'abaana bato, kujjamu mbalabe, kujjamu bikovukovu, kujjamu bino biguwaguwa, ebiseeraseera ebikuli mu feesi, kujjamu nkanyanya nga tukozesa chai seeds ezo. Katogerako ku migaso emitono chai seeds zikola. Chai seeds zino munnange zisala weight. Immwe abayina omugejjo omungi, oli mukyala munene nga wajjula oyagala kwejjako omugejjo, oyina kukozesa chai seeds. Zikolerawo munnange kubanga detox namba oluba oziteeka mubiri gwo zigenda tandika okukuba system yo, zikube ekyenda kyonna, zinaaze sebusa yonna, buli kikyafu kyonna okifulume, omuli obutwa, omuli ebimeremere bye walya ebigaaniddemu. Immwe nno abalina constipation, onono chai seeds zino mulina okubanga muzeetaaga. Egenda kwoza sebusa yonna, obuyinja bwonna obukuli mu bibumba, oba bukuli ku mutima, oba bukuli mu sebusa, oba bwakwata mu byenda, bwonna bugenda kubanga bufuluma kubanga eno detox. Ekirala chai seeds zino zikola face, zikola baby face. Noonyirira oti nobeera ng'ekyana ekito, nootiribya oti nobeera ng'olayika bulungi, ng'abakulaba bagamba ng'otunula ng'amaalo musuuza. Kati nono ye chayiti munnange. Chayiti ono alwanisa, chai seeds zino zirwanisa munnange n'endwadde z'omutima, era nga tubeere nga tuzigoberera. Katugendeko motya bw'olina okutabula chai seeds. Gwe muganda wange ali awo, kwata chai seeds zo oziteeke ebbali, onfunireyo yogati wo munnange, ofuneyo amazzi, ekikebe kyo ekikalu, onfunireyo ne lemoni, obeere nga obiyina. Tugenda tandika okutabula. Kwata chai seeds zo ezo, ofune akabaweroko, oziteekemu, oteekemu amazzi giraasi yo emu, ozinnyike eddakiika nga 3 oba ku ssaawa emu. Ogenda kukomawo nga zeekuttewamu kitole w'ekiti nga binaanuuka munnange. Tokoma okwo, kwata yogati wo obeere nga omuteekamu, otabule bulungi. Yogati ono gwe tunywa oba gwe tulya, mwe abalina labani, teekamu labani bulungi nnyo, otabule bulungi, byekube bulungi. Okwate cornflour oyo buwunga obuwunga obubeera mu nnyumba y'abakama abo bwe bagoyamu babukolamu ebintu ebyokulya ebyo, ogatemu ekijuko nga kimu, otabulire nno ddala, obitabule bibeere nga bimikisinga bulungi. Kyogenda okusembayo muganda wange kwe kukwata kalemoni ako, okasale, otugiremu just amazzi matono, obeere nga okamuliramu munnange. Ddamu otabule byemikisinge bulungi. Bwe bimala okwemikisinga, okwate drill yo oba katugambe oyina blender, bikwate obiteeke mu blender, obeere nga obikuba
twagala luli oluntu lwa cream lwe lugenda okuvaamu olunaanuuka oluno oluntu lwa cream lwe lugenda okuba nga lukola face ennungi biteeke mu face yo bulungi nnyo oba okoze mask ennungi bibeeremuko olususu olugenda vayo nga luserera ng'oyiwako amazzi gakuyitako oyinza okugamba oyiyeeko oyiro ogenda kubeera refreshed bulungi buli butuli obwazibikira obwo obujjamu ebibala biŋŋanze wano bwe mbadde nnina waggulu nga tebunnayatika byonna bagenda bikunuuna mu feesi yesikeeti osobola n'okwekuutako ku mikono wenna ne wescrabinga ng'okozesa eyo ingredient gye nkuwadde ogenda kuba nga olabika bulungi muganda wange kati nno gwe ayagala olususu olulungi gezaako kweyo method gye nkuwadde muganda wange ojja kuba nga onjulira mwewe n'abatanaba kubanga musubscribinga mujje musubscribinge imbaagala nnyo